yali muwa ssente ng'ajja ne mu nyumba ssente zange n'akwata miliyoni bbiri n'aziba n'agenda paka eyo Tanzania okebera ssente zange gye nzitereka nga ssente teziriiwo nga bw'onoogamba nti ndi bize nja bankinga nga ssente Friday omuvubuka n'anziba ne mulayirira ne gyali Katonda ali mubonereza sirina kye ndi mukola n'etalifuna mirembe abantu bonna tuyina olugero olw'okunyumya bwe ndaba abaana abetta tebalabanga ku basajja bamanyiira omusajja akumanyiira ne diguri yo gy'olina n'agivuluga ati basaaga kola ssente era abakazi abalina ssente atugwa nnyo mu basajja abatatwagala akwagalako ssente zo talibaawo mu kizibu nakabirira ebizibu bya famire yonna nze mbabuulira abasajja baafuuka bamaafiya ku bakazi kasita akulaba nti nno olina mu kantu ogwa munsanakubala amagezi go gonna nti omwagala omukwano baba nagwo naye ku bubbi kwe batuula ssente zo zaakubba zokka ne baba takubye ssente abasinga kasita manya nti nno omuwa amagezi agazimba kati kyakola kukozesa ne mukola ne mutuuka ku lyengedde n'akwesonyiwa n'afunayo joan atafa abakyala kasita ofuna omwami abeerawo akulaga nti akwagala ebimu oguma n'ogamba bambi alabika talina toliraba ku ssente ye bannanga abasajja Katonda yekka yali manya kyali bakola naye nga ne bwe buli baddi omwana oyo yatuuka nga agamba ne maama we ebigambo nga oyo omuwala nga yamwanjulira dda ne nnyina nga naye ne maama we akimanyi nti mutabani we anjagala era nze muteekamu ne ssente ne nnyina ng'amanyi bulungi nnyo kuba nina ne vidiyo ze nnawulira ng'abuuza mutabani we omuwala wange ali atya kumba abuuza oli oba oyo omukazi omusajja yali muto nnyo kugwe manyi abo be basinga okumateyali muto yali asingako emyaka etaano so teyali muto asajja tekiriiko myaka tekiriiko myakaabakikozesanga advantage abasajja bakikozesanga advantage bwabanga omusingako natandika okugamba abalambo oli mukadde bikyabala ne batandika okusalira omusango ne bagamba gwe abadde ataka mu ssente ebisuka mumanyi oyagala mukulu obadde oyagala muto ngeraba abakwano be bamugamba mutte Yeni akwagalako ssente zo.